Abaalugera baalutuusa nti okusanga nazaalawo osanga amalaalo oba oliawo baali bakyamu ate oba oliawo baali batuufu kuba teri muntu mu nsi muno atayagala kubeerako na maama we atayagala kkaddiya ku muzadde we naye ate waliwo w'olabira ddala nga mu butuufu omuntu atuukidde mu lugero olwo kati nga bw'olaba maama wa Jovani nti okuva maama wa Jovani lwe yajja mu maka ga Jovani ne Becky mu butuufu tegafunanga mirembe giri awo gyeyagaza ne kubadde nga ne Dr. Kambugu yagalemeramu n'ayagala okubeera nti agaabuluzaamu naye Jovani yafuuka Jovani waliwo ekiseera Becky we yatuukira n'agamba nti nedda bw'abanga maama wange yatuuka okufa nga yafa kulwani nga yafa kulwa Dr. Kambugu kanve mu maka ga Jovani ngende ewa Dr. Kambugu Jovani yakola ekisoboka Jovani n'atuuka n'okugirayo maama wa Louis emmundu n'atuuka n'okwagala okubasaanyaawo ng'agamba nti ayagala mukazi we tasobola kubeerawo watali Becky n'akola buli kimu n'akola kasasiro yenna era okukakana nga Becky asituse ng'azeeyo mu maka gaani mu maka ga Jovani kyokka essaawa ya leero maama Jovani alaga nti aleetedde Jovani omukyala era ye gw'agenda okuwuliriramu emirembe gw'agenda okuwuliriramu essanyu naye ate nga bw'oba otunulamu nti mwana muwala Becky aluuzinze ebintu bingi nnyo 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 ate nga n'emyaka girabika nga gyo giba gigenda ebiseera ebisinga tusobola okubeera mu bufumbo mu butuufu omuntu n'akuteekako security n'akumalako emirembe teweetaaya teweekyusa kyokka n'agenda oku ending up ebiseera bya byonoonye abisse ate n'afuna omukyala omulala kati nga bw'olaba maama waani maama wa Jovani bw'afunidde Jovani omukyala omulala ate era ne Jovani n'amulaga nti agenda kutandika okutambuza obulamu bwe naani ne Agnes nga talowoozezza ku nsonga ya Becky talowoozezza biki byayonoonedde Becky talowoozezza Becky njirawo gyamuyiriddewo mubiri nze nno ndabira ddala nga mu butuufu kyova olaba ebiseera ebisinga nti abantu abasinga bakolimira abantu bakamba beemulugunya eri abantu ne batuuka n'ekiseera ssente ze balina ne zibagwako kuba bw'oba otunuulira ebintu bya Becky mu butuufu yayirawo Jovani omubiri okuviira ddala kudde wanu n'obugagga bwonna bw'atuddemu oba oliawo atudde mu bwani mu bwa Becky newankubadde nga ne taata w'ekibirige yakola ki yamuyirawo omubiri n'abeera ng'amuwa ku bintu ebimu naye ate mu ntunula yange ndabira ddala nti Becky ye yavaako oba oliawo obugagga bwa Jovani naye essaawa ya leero Jovani asaze ddiiro Jovani afunye omukyala omulala kakati Jovani bw'aba afunye Agnes bino biba bigenda kuggwera kuba Jovani asose n'asirika nga maama amugamba nti ono ye mukyala agwamwagaliza kwegamba nga maama alagira ddala bwayiwawo omubiri naye oluvannyuma lwa maama okuba nti avuddewo ne Jovani alaze nti mu butuufu omuwala amwagala era n'asalawo basobole okuwaanyisa essimu basigale nga bakommunicati nga kino kigenda kuleka wa Becky kakati nno bwe tudda ku saidi ya mwana muwala Daisy okuva lwe yajja mu maka ga Jerry Daisy talina kyasobola kukola Daisy atuula Daisy angala obunani buli kimu kyonna kyagaana kakati nno omusajja walabika nga bamupaaza omusajja walabika nga ate Pauline amutwala n'okumugoba amusibiddeko obubwe atambule agende kakati essaawa ya leero Daisy ali wano anoonya kiddako kakati wano tulinawo ekyokuyiga nti bannange ngaba zadde tukuza abaana tuleme kubakuzanga balangira omwana buli omukuzanga talina mulimu gw'amanyi mu maaso afuna obuzibu afuna okukaluubirizibwa ebintu bye biba tebigenda kumwanguyira ng'era bw'olaba Daisy tasobola kumasigiri tasobola kuwaata tasobola buli mulimu gwonna wabula alindirira kimu kulya nti Jerry yandibadde amwagala naye olw'okuba nti kwegamba talina kyali ne bw'aleka ssente ne bw'akola atya ate asanga Daisy ye yeegulidde bibye byakulya n'atasobola kubeera nga ye omwami amuteekerateekera kakati okudda ku sayidi eno eya Pauline Pauline ali mu kwereega Pauline agamba munne nti yabye kaadi ye yabye ATM ye naye tamanyi nti Pauline yagenda n'atomera omuzubi jeje bwadda ku sayidi eya anti Shivani yeefuulira ddala aji era neyeefuula omugonvu neyeefuula omuntu alina imaani naye bwadde eno jajje musuma jajje muyaye jajje mufere jajje abakazi abanoonyamu ssente kakati yagenze neyeetikka ka ATM kamwana muwala
Apolini, Polini, ye alowoza mukwano gwe ye yakozechi, ye yakabye kakati nno. Jeje yatukire eno wa munywanyiwe bwe bapanga diru. Era nga mugamba nti kuluno bwe baddiru ekyamazima yo yatodde nakubye obukadde 10 bulamba ku mwana muwalani, ku mwana muwala Polini, namubyeko ATM ye. Esanyu libadde lya nsuso naye olowooza nti Polini tategere jeje nti jeje yamubye wadde ng'akyagamba mukwano gwe nti mukwano gwe yamubye. Naye olowooza tategere jeje kuba jeje ekyamazima nti alaga nti mufere. Nga bw'olaba nti Alex yagamba anti Shivani nti tetugenda kukola mikolo ku musajja gwe nnoonyerezaako ng'alabika mufere, era n'essaawa ya leero emikolo gya anti Shivani gyagaana lwakuba nti jeje mufere. Kakati nno aliyena amaze okusumula kwani ku Polini sente, era agamba nti abadde yamubyeko ka ATM n'agenda ku banka n'ajjayo miliyoni 5 n'addane walala n'ajjayo miliyoni 5 wabula yagenze okudda awookusatu nga ATM bamaze okugikolaki okuba nti yasibiddwa ng'olwo Polini amaze okutegeera nti ka ATM baka tuterayo. Olowooza Polini tategere jeje nti yamubba oba atagenda kumutegeera kuba ye jeje agamba nti enziba gye yabyemu ka ATM ka Polini, Polini tasobola kubeera ng'akolaki ng'amutegeera. Tudda ku saidi eno mu maka gaani, mu maka ga Giovanni nga Louis ayingiddewo. Naye nga munnange Giovanni bwali nti amaka ge agateekako security, tewali muntu akkirizibwa kuyingira, abasirikale bakuuma geeti olw'obutasobola kulaba nti Becky afuluma mu maka gano. Kakati na buli ayingira asooka kufuna lukusa lunene nnyo. Kakati asikali agamba nti nedda Louis erinnya aliwulira nti ddungi, naye ate awulirayo ne maama wa Louis akyankalanyiza amaka ga Giovanni. Naye era nga bw'omanyi nti obuyinza asikali abeera na butono, bwatyo Becky yajja nabeera ng'asobola okumugamba nti munnange ono muganda wange bw'abeera ng'azze wano muleke yeetaaye. Banaye munansonyiwa, ninamuko ku kifuba tekimpisiza bulungi, naye katusabe tujja genderawo mpola mpola mpaka lwe tunaaba nga tukola ki nga tuterera. Kakati nno okudda eno mu nnyumba Becky ng'ayogeramu nani, ng'ayogeramu ne Louis ng'amugamba nti munnange Giovanni yakyuka, Giovanni sikyamutegeera, simanyi kiddako. Naye jjukira nti Giovanni tumaze n'okumulaba nga maama amuteekerateekera omukyala omulala, kino kigenda kuleka wa Becky. Ekisookera ddala Becky maama we yafa, ekitaata we naye bwatyo. Kwegamba Becky alinga essaawa ya leero ali mu bbanga, kati Giovanni bw'atandika ebintu by'obwenzi n'agezaako okumugoba mu maka ng'ate yamubeeri yamuziyiza buli kimu, olowooza mwana muwala Becky agenda kuddawa, agenda kuzzaako ki? Olaba era Becky bw'afundikira nga Dr. Kambugu mututte.